February ma Evelyn Namulondo leo mazali wagi lema na makula badita sobola chevera team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA mwenamwe bale nyo kwe kumira Toja Media TV mukolo mlimu gwa manyi nyo mlimu ekintu ekiri common mu baserebu aba Uganda pozi nense ndala nense ndala tulaba bo tepachina mbuzibu okubanga batula gundi zabe emyaka jabe ne muno mu Uganda tuishinga nga bweli enkola yaffe nga bwe nagambo kubira dale mabega enkola yaffe tusanyuka noyo aba ali musanyu ne tunakwala noyo era abafunye ebizibu oba abayise mu kizibu so chemba de gamanti baserebu baffe bano a tendency obutayogera manya ne shiba kalunji atulaga machua iya tu yasolo kubanga ayogera emyaka gye naganti yaga 31 ndi 31 era jije miyaka je era nga musanyufu kubanga yaweza 31 ne mulimu abayimbi tuba wishingano birthday zaffe ne tusanyukira mu namwe na ye kitutegeera ndo gwe tuwishinga ayinza okuba agenda mu decade meka maka te miyaka tujibalia mu decades kati kishiba tumubalia mu decade 3 decade 3 ze yakabera decade ze miyaka 10 wojigata decade ye miyaka 10 so even na mulondo ono mkwano gwa Rema sawa zino wenjogera bagenda mu miyaka 10 9 years down the road nga bachali yonaji ba meetingira tiliya manyi ne yobulabano bachali nyo ngabo chiwala nga je nchikomeza they are very tight friends chinyiza even na mulondo chikabya Rema chikabya Rema chikabya even na mulondo era even na mulondo yaina contribution nene nyo okuchawa mchali wafe okuchawa ambassador mutegede Eddie Kenzo even na mulondo yaina mukono munene nyo nuza ya mugano mugambo yetu mchawe tugende ne gynecologist usitegeya chemba njogerako osegede yo mukwano akusalira wonti ono bawo ono sibawo ogwo mukwano obo gutegera ogwo mukwano era no even namuntu mulayo nyo ku kido kya Rema Rema unaje abagenzo yimba even na abako waina wali pozi mawatamani even namulondo no mwala azanya mu group ya actor azanya na bana ba Ebonies azanya na ba Ebonies era ja terobera mbuzanyo zanyo waboyo even namulondo era iyo ndoza gwe mulimu gwe ne bisere bisinga abanyo ne Rema na makula simani chabagata neenga character zifanagana if you observe character ya Rema na makula I personally situla nkone Rema na makula ne even na mulondo into the corner so we observing a character za even na mulondo zimachinga ne za Rema ate bisere bisinga ba philosophers basobola okubanga balina ebintu ba researchingako ne babistatinga nti ebiseera ebisinga abantu abafaanyaganya character ebiseera ebisinga kibanguira okuadoptinga each other ne babeera nga basobola owangaala ate ne bafilosophers bebimu be basobola okubanga banoonyereza baconcludinga they drew a conclusion ne baga omuntu bw'omala ne mukwano gwo oba n'omuntu emyaka egisukka mu 10 nga muli ba friends your friendship will never die tesobola era gwe nayo osobola okutuula awo n'ojjukira abo wakula nabo bw'obanga omuntu wamala nemuyomba nemuddamu temusobola kwawukana gwaki debating asobola ogenda mu comment box n'otuwa endowoozayo naye ebiseera ebisinga bw'okyobservinga n'okistudinga bulungi omuntu gw'omuludda naye nga mukwano gwo ne mumala emyaka 10 plus temuba temukyasobola kwawukana era muyombamu nemwenyigiramu ng'abooluganda bwe babeera ni muddamu nemukwatagana so leero birthday ya Evelyn Namulondo mu joininge musolo kubanga tumuwishinga happy birthday so gena mu comment box nawe no wishinga Evelyn Namulondo oba Namulondo Evelyn a birthday Rema yamji celebrations in style yagenze ku page ye yasolo kubanga a commenting ebigambo bino ebigambo in style kambi kusomere mu ko wano solo kubanga nawe otegera Rema na makula feeling je yabadeyo just feeling ojirabira wano nti she's very happy Osegera alagira ddala nti it's a very great thing okubanga celebratinga birthday ya mukwano gwe birthday ya chaliwe birthday ya sister we birthday ya muntu we yena yagambye Maina Mulondo was born today more life my chinyometi chinyometi hawinzo tebereza
even na mulondo yaika yomuntu abeerawo ne baseka nga for example walwa abawala abambo basanga nga usanga babiri something is not funny ne ne baseka ekyo tekitegeeza nti basiru obaba bakusekerera no they are just babira happy nga bali bonna so even na mulondo nero ema babira bonna they are ever happy babira happy nyo achiyaz to 9 years of friendship and sisterhood ozotege achengeza ko kubanga bade kunyonyola nti bano bamaze emyaka 9 ejo mukwano kati simanyi kinza baula kabene edikenzo yaita sobola baula chola rumors zigambo even na mulondo yaina essay a very big say kulamu bare manama kula ne edikenzo yaina a big say ku decision Rema ya kolo kubanga agende wa Dr. Hamza Sebunya na alekao Edikenzo Edrisa Msuza ate jukye mabega kao ayemboze agwatana jira abato abakoledeko to abajikoledao wansao solo kubanga ojikeberako Edikenzo Edrisa Msuza yasobodo kubanga atulaga omugole twali tulinda mugole kyadaki omugole yasulu kubanga afunika erango oyo omugole bamwita Queen Bees ne eyo si ensonga endeso olunaku lwale wabula just ngezako kubanga kutegeeza nti Edikenzo ya even na mulondo ya mukubola kokola yasobodo kubanga akolachi yasodo kubanga omugole ava Senegal mugwira in fact yafunye international so Edikenzo nga bola Diamond Platinum basolo kubanga achikiridensi za East Africa zona mbintu bya bakazi byo ainamu abana buli ango katine Edikenzo ya tutikira mu West Africa sijaga nti aina ya abana taina yo bana ne Saidi zeyo obuwagizi bwa aina yo ne mukazi wa vasa mu West Africa kati gwenjogera ko esawa zino oyo mugole gwe bayita Queen Bees oyo Queen Bees ava mu Senegal so Edikenzo naye atukikira bulungi eyo bulungi nyo dala mu mugwanga ya Senegal pozo kudira mwana message ya Rema na Makula Maina Mulondo was born today more life chinyomenti cheers to 9 years of friendship and sisterhood nakupenda sana na Mulondo Rema yaje yo no Luswahili nakupenda nti nkwagala nyo na Mulondo Evelyn wange era ne bifana ne basodo kubanga posting awo niranga yo obalaba bana babiri babera bali bonna ebifana ne bisinga they are ever laughing baba seka ebifana ne bilaga baseka ati this is not fact it is reality so Edikenzo big up Rema na Makula big up webale nyo okubanga oina that heart of friendship ade fina tuino kitegeya nti Rema na Makula ono yo muntu aine mikwano emitono she has few friends ngabola aba artist nti Spice Dan omusanga kone Didi Jasmine omusanga kone Anesi omusanga kone ani Rema na Makula kizibo sanga friends sake yo kizibo musanga ne mikwano na ole mikwano jo musanga na jo bebantu abakulukulu abajo joanita kawalia osanga ne mama we oyalima na Makula no sanga obusanga abali mu age range yani mahali manam age range ya mama we je mikwano ja Rema na Makula in fact na abasajja emikwano emisajja ja abera najo baba mu age range ye miaka nkaga plus so Rema ina Makula kizibu nyo musanga associating na abavubuka ne this girl even na Mulondo ya breaking odds ye ne Rema na Makula tewali ayinza baula ate kino kidamu ne Dr. Hamza Sebunya waba teyegendereza even na Mulondo era bwasalawo nti tweyongereyo nga ne Rema yeyongerayo gwatana subscribing mbadde nkusaba okole ekintu kyekimu subscribing aho malo subscribing mbadde njagalo hitting and notification bell eno Progen Media amanya magoba profit Progen Media tuina ka opportunity ke tuyo bawa agobanga oina business eyo kulanga it's at a very low cost oina business yeyo kulanga please enamba yesimu weli awo wansi osolo kubanga ojiweleza ko message ku WhatsApp obo ojikubako osolo kubanga onegotiating a deal wene bulungi osolo kubanga ofuna advertisement ku channel yafe osolo kubanga business yo ojibunisa ensi yona yona likinga sharinga commentinga mwebale nyo mwebale date muvako ngenda kuba nkomawo nemboze endala.